Tukwaniriza mu program ekyomolo kya mukama waffe n'omusumba Sabina Kaggwa wamu ne Peter Kigula wano ku Spirit FM 96.6. Mukama yeebazibwe. Nnyo. Tuli ku Spirit FM 96.6 olunaku lwa kusatu ennaku z'omwezi 22 omwezi guno ogw'omusanvu mwaka 2020 mukulu Kigula. So abatuuze tuli nabo balamuseeko. Abalungi abatuulize tubalamuse omulimu gwa Mukama waffe Yesu Kristo. Tubalamusaako nti mwebale gye mutuusaako engalo okusomoozebwa kwe muyitamu kulaga binywa byo mu Katonda. Tubaagaliza okuwuliza okulungi mu pulogulaamu ekyomolo kya Mukama waffe birawulirwa mu maali na bilwakusatu saa zino zennyini nga yotera okubagamba dakika emu bbiri zikozesa okweteekateeka n'okubaako gw'osimyako mu linnya lya Mukama waffe nga tubatumira. Sebo nkakomezaawo eyo. Nkaale sebo. Njakulamusa ku mwenna abagolokosa okuwuliza pulogulaamu eno nga mugenderedde. Pulogulaamu eno ffe tuweesezza omukisa ng'abaweereza mu byo tukuze tweyongeddeko era nzikiriza nti nammwe abagiruddeko mukuze mweyongeddeko naye omwagaanya ogukula gukyaliyo ate omuti gwonna bwe gulabirwa obulungi ne gukula ate waliwo sizoni gye gutuuka nga yakutuuka kubala bibala ate bagusalira ate bagulongoosa kugamba ebyokutukolako bingi okutunyiriza tuveemu ekyamagezi. Nzikiriza nti emyezi gino gye Mukama gyatuwadde gitumazeeko kumpi 7 kaakano bukyanga omwaka gutandika gigenda gitukoze bulungi ate giddako gigenda kutukola bulungi nnyo n'okusingawo kwe kukkiriza kwange mu Katonda nti ate omwaka guno tugenda kugumaliriza nga tuli ku level y'emu kwe twatandikira. Tugenda kuba abantu balala bavaamu ebintu eby'enjawulo era Mukama kwatunula wabaawo okwenyumiriza mu nsi nti nga erinnya ly'ekkulu ku nsi kuno. Kw'ensonga eyo namusizza bonna abayigiriza ba Mukama waffe abava mu backgrounds ez'enjawulo nga banoonya bigambo bya Yesu bye tubaleetedde. Tukozesa amaloboozi gaffe kuba gaatuwadde naye ebigambo tufuba nnyo okwekakasa nga byebyo byayagala muwulire. Bwe mubitwala mukola bulungi mujja kulaba. Ne namusa abaguddeko engwe nammwe Katonda yeebazibwe. Sintaanya tulina rekodisi z'abantu bangi ng'ali atambuza butambuza n'agwawo awo. Kati tukusaba papa kuvaawo sooka obeerewo akaseera tulabe ebinaddirira. Ne namusa ssenga wange Yunia Nalukwago amanyi nti mwagala ennyo nnyini. Ate ne namusa bakadde bange Maama Ane Makerere, ne namusa omwami n'omukyala Musifi nabo bali Makerere Kikoni awo. Ne namusa bakadde bange abatuula Ebbowa mwenna mbatwalidde wamu abooluganda abali okumpi n'abali e Bunaayira ne bannyinaze abatusinga okubeera ewala bemmanyi. Waliwo na 285 eyo oluusi batuulira oluusi tebatuulira. Waliwo omwannyina tali etubatukema ali Nakasongola oyo ndooza ali wala ddala. Ne Noel Mbyalugaba ali Namutamba n'abalala na gye muwangaalira. Ne bwe simenya mannya mutegeera omutima guba kunuukiriza kubanga gubakkirizamu nti Katonda yabatugattako lwa nsonga. Ne neebaza amadaala ge mututte okulaba nga effumbiro libaamu ebirungo byonna. Ekigambo ffumbiro kigazi. Ekigambo ffumbiro kigazi. Kati kwe njagala okolumu akafaananyi olabe ku bibeera mu ffumbiro era ebikuleetera emmere eno ewooma oba emmere gy'olya mu woteeri ewooma. Mu ffumbiro ye wali activities ezisinga obukulu eri abantu n'ebintu ne space. Kati ebintu ebyo okubibeezaawo si mulimu mutono. Emmere tebagifumbira mu muti, emmere eno efumbirwa mu ffumbiro ddala eritegeerekeka. Ninja kwebaza nti abantu bakitegese ne bawulira okukubirizibwa mu mitima gyabwe okubaako ngeri gye bava mu ddiiro okudda mu ffumbiro. Tekitegeeza nti ababeera mu ffumbiro tebalya. Mu ffumbiro balya naye banyumirwa nnyo nga balya wamu na bano be bafumbidde kubanga baalafumba ebintu bino bagyenyigiddemu. So kyamukisa munene nnyo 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 okubeera mu ffumbiro. Alina amatu awulira omwoyo kyagamba ekkanisa. Kaakati olwaleero nno njagadde okutwategeeza nti platform yaffe ya Kiwummulo twagala okugikyusiza ddala effectively. Tulina platform eza WhatsApp nyingi ffenna kasi tubeera ku WhatsApp oba oguddewo
omufulejje ogwa buli nkolagana naye ku platform eno eya WhatsApp eyaffe eya ekiwummulo kya Mukama waffe twagalako abantu abalina interest mu programu eno era abantu abo tubateekerawo omwaganyo okwongera okukulaakulana mu bintu bino bye tuyigako twogera ku bingi ate ntuleka nga bivuddeko abamu musigala muli mu kkoona gati wano ate ffe mutayongerayo kuba naffe atulungamya bwatutwala oba sheeke n'amagezi gaffe gakyali matonotono naye tulowooza nti okugaggawaza abangi kyekyamagezi platform ntukikozesa bulungi kuba kaakano tetukyalina myaganya gisisinkana physically naye tulina omwaganyo okusisinkana ku mwaliiro na nti batuukayo naye mu ngeri yemu naye twalinga tulina enkuŋŋaana zaffe kabalagala si buli muntu nti yajjanga naye enkuŋŋaana eyo zaali nti kati nkubiriza omwaganyo ogwo gwa ekiwummulo kya Mukama waffe tugenda kuyigirako kwongera kugaziya na kutemaatema bigambo bino bye twogerako abasigala n'amakoona tunaagazuula nina abantu benateekako assignment era ku lwokusatu luno wagenda kubaawo atandika era nja kumwanjula obunaakya nja kugenda mubanjulire ku platform eyo nti ono yagenda okututemeratemerayo ebyayize ajja tuzzayo ne mabega gye twasookera abamu tubamanyi gye byava wetutuuse kati osobola okutegeera ennyo bye twogera ate bw'onoddayo n'otegeera bye twasooka okwogera ebyawulikanga okusoomooza kati bigenda kuwulikanga emmere muwogo omujja ku sowaani n'omuteeka mu ngalo zo ate n'omuteeka mu kamwa n'omusekosa mu kamwa n'omumira n'akka mu lubuto paka lwatuuka okugenda ku katofaali akasembayo n'akuwa obulamu kati process eyo gye twagala okuba nga tugimanaginga ku platform eyo n'okyoba obanga wali ku platform eyo n'ovaako olw'ebintu ebimu ebitama ku platform eza WhatsApp komawo ojja kunkubira essimu oba ojja kumpeereza ojja kunsangayo ku WhatsApp zabalamu akikoze dda nkuzeeyo eri nja kufa okulaba nga tukuuma ekifo ekyo nga kikola ebyo byokka bw'oggulawo omwaganyo ogwo osangayo ebintu ebikuzimba ate naawe n'osobola okwetaba mu discussions n'ebibuuzo ebiringa ebyo Mukama yeebazibwe ndoza kyenjagadde okwogerako ekyo ekikankudiza akazindaalo nsabo naye mu bufunze nja kwegattako nga ntumira abaganda baffe bonna gye basinziira bwetumanyi abagiteekako nga bagenderedde nikuddeko engwe ne baganda baffe abeebunaayira Peter Ddungu wamu ne Makaluukya Ezera ne famire zammwe zonna tubaagaliza okuwuliza okulungi basumba banaffe bakozi banaffe Musumba Bufumbi Musumba Kyobe Musumba David Senfuma Musumba Kamya n'abasumba balala mwenna gye musinzira ne Kamya driving school wane Mukono kabiswayi tegedde nti kwoli ne 285 mutera okubaako ennaku zino asembyeyo omuganda waffe Butayi ndabira ab'okubbowa mu linnya lya Mukama waffe Yesu Kristo sebonooza katusabe omulungi Katonda n'obwombeefu n'eggonjebwa tukakkana wansi w'obukulu bwo tetulina gwe tumanya akuvuganya yadde akwenkana tuzze kuweereza si lwakwalwa tumanyi nnyo n'olw'ekisa kyo tusaba obeere mabega w'ekigambo kyo kiwuluke mu maanyi ag'omwoyo mutukuvu kisangula obunimba sitaani bwazze atulimba ate kisimba amazima gewamaliriza atambuliremu tuwayo abayobuziza n'ebyo bibalwa nabyo mu linnya lya Mukama waffe Yesu amina eno program omwezi 22 omwezi ogw'omusanvu mwaka 2022 leero twagala kutolonta nga bwe tuzze tugirambika guno gugamba preserving the channels of grace mulundi ogwodde twakola protect the channels of grace eno nno mmere empanvu oyagala okugyekebera njagala ogende nti points zetukola siza kukoma ku matuugo kunyumirwa naye nzikiza nti Katonda azituwa mu design osobole okuzeetegereza oguzinga bagukuwanga muzinge ogulaba ebbala lyagwo naye bw'otwala obudde okuzingulula ogujjamu omugaso nkaddemu tonsabye naye nze kankaddemu omukeeka bagukuwanga muzinge era ebbala lyagwo oliraba naye gusinga kugasa ng'ozinguludde kubanga osobola okutuulako oba okugalamirako naye abamu
babawa emikeeka nga gino ng'eyo oli n'aguteeka mu nsonda mange yakirina emikeeka nga gya muddiiro gyakuwoomesa era ng'alina omukyala mitaza abali amulukira obukeeka obulungi n'agula kanakajja wa zaabali kanakajja wa jaliya kanakajja wa gundi bw'atyo ng'alina obukeeka bwe malidaadi mu ddiiro eri nkola y'abakyala abedda. Of course omukyala omuganda atatuula ku ntebe wamu n'abantu n'abagenyi atuula wansi. Kakati emikeeka kyali kikulu gye bali naye nga bayinza okukuwa nga gunyirira n'okuteeka mu nsonda nga decoration. Niye omukeeka ogwo gugendereddwa kutuulwako kale gukuumira awo naye bulaba omugenyi azze yanjuluza naawe kenyini olusijjayo okoyanjuluza tulina n'enkola mu maka gaffe ebikopo by'abagenyi. Kisedda nange bampeeranga ejuyisi amazzi mu giraasi eza bulijjo naye abakazi b'ennaku zino munange bagunjufu bagenda bakiyiga era nti omwami yeweekitalo ye waliwo endozereka lwaki omwami lwaki ffe abawaka tunywera mu bukopokopo ng'ate ebikopo ebirungi weebiri namwe ne munywera mu bikopo ebitegeerekeka nga muli baana boonoonyi nga mwasabye ati naye bamumanyi omuwendo gwabyo erako ku kachina akalungi. So ebintu bino tubirisivinga okuva eri Katonda kuteeka mu nsonda wali naye kubikozesa abagenyi abajjamu mmwe balabe obugagga bwammwe nga basobola okubutuulako. Naawe kenyini ng'osobola okugalamira akakeeka kuno n'owulira ng'owujjaddeko kubanga akakeeka kakuweebwa kalabika bulungi naye kalina omulimu ogusingako singa okalandulula. So okola bulungi wodde emabega ne weetegereza ku statement zino ezimu bw'ogizingulula mwana wattu ogalamira nako naye bw'ogireka bwotyo ejja kusigala bwe kubanga ogirese bwotyo. Mukama yeebazibwe. Amina. Kaakati ne ku Burundi kulinga twagi protecting channels of grace, leero tuli ku preserving the channels of grace. Lwaki kigambo kankijje mu Luganda okukuuma kyali protect. Kaakati preserving mu Luganda era tukiwulira okukuuma naye nandigambye nti okulamya emibagaanya gino egy'ekisa. Preservation tukiteeke mu ngeri gye tukolamu ebintu. Amata gano edda bwe baalinga bagakama nga mutaganywerawo enkeera gaba gafudde gafuuka gya tegayinza kuwangaala nnaku bbiri. Paka lwabaawo omusajja baita Louis Pasteur n'avumbula kye baatuma pasteurization. Simanyi lwe yakikola naye ekintu ekyo yakizuula nti amata bw'ogakola bwoti ogakuuma nga mata gakyawooma nga mata tegafuuka bongo tegafuuka cheese okumala ebbanga eriwerako. Milk was preserved. Kaakati tulina gabayita classic milk agaate go ne bw'otoga mu fridge tegeetaaga nagenda mu fridge. Engeri bwe bagakama ebintu bye bagateekamu n'ebipapula bwe bagasabika osobola okubeera nago wiiki bbiri nga teganaba kwonooneka. Ekyo bayita preservation. Ogawadde obulamu obuwanvu okusinga bwe gandibadde singa togafuddeeko. Kati n'emyagaanya gino egy'ekisa Katonda gy'atuwa ebirabo bye nayogerako luli mu mirembe egy'enjawulo biba birabo Katonda by'atuwadde mikutu mwayise ekisa ekituleetera amazima agayamba abaana b'abantu kubanga mujjukire omuntu yatabuka lwa bulimba. Ekyayonoona omuntu bulimba. Ekyonoonye kkalisa zonna ez'omu nsi bulimba kubanga ezisinga zizimbiddwa ku bulimba. Wano mu Buganda abakyala tebalya nkoko. Ennyama eno ensava tebakwatirako ddala. Abakyala bakola bali. Omukazi Omuganda afukamira omusajja. Wabaawo enfuga bbiri kiganje okufukamira ku biri naye lwaki tteeka buteeka. Omusajja asajjalaata. Obwo bulimba gye bwava ne buleka abasajja ne layisinsi ey'okwendekeza nga bwe baagala. Omusajja tapimirwa nzaalo ye omukazi ne bamupimira kwegamba waliwo ebintu ebimu kalisya ne ziyingiramu obulimba ne buzuuluuna. Naye abantu nga banaalama waliwo amazima Katonda galeeta ne tumanya nti anedda amazima ge gano. Buli mulembe Katonda atuwa amazima agatugamya okuyisa mu nzikotta n'obulimba obuliwo. Era buli abakwata amazima ago ne bagegendereza mwana wattu balama ne babeera bulungi. Eyo statement twagikola luli. In every generation
God provides us with channels of grace, carrying the relevant truth, which once yielded to results in God's people living a blessed life setting. What we are recording. In every generation, God provides us with channels of grace, carrying the relevant truth, which once yielded to results in God's people living a blessed life setting. Buli mulembe Katonda atugabirira n'emikutu egy'ekisa. Ekisa kino nga kituleetera amazima ageetaagisa mu biro ebyo. Era amazima ago bwe tugagondera galeetera abantu ba Katonda okubeera mu bulamu obweyagala. Eyo statement bagikaluli era tutandise nayo. Kaakati emikutu gino nga gituleeteddwa tegikoma kuffe. Pawulo agamba nti ng'ekisa kye naweebwa lwammwe. Ekisa ekyayita mu Pawulo ono gwe kalaba luli. Abasajja tebaakoma kumulaba, Balunabba yamulaba nti muno mulimu ekyama mu mulenzi ono abadde atuyiganya. Abalala tebasooka kiraba. Ne basala bwe baakiraba ne basala amagezi okukikuuma protect, baamuyisaako mu kisero. Naye si ekyo kyokka. Tulaba Peetero ng'afuba n'okulaba nga n'okumupulizavinga bamulamya. Mu Peetero ekyokubiri tugenze bugenzi. Peetero ekyokubiri essuula ey'okusatu olunya olw'e14 kutuuka ku lw'e18. Peetero ekyokubiri essuula ey'okusatu olunya olw'e14 paka ku lw'e18. Peetero ayogera ku Pawulo yali ayigganye ekkanisa. Agamba nti mumanye bino ng'okugumiriza kwa Katonda kutuleetera kwenenya, era nga n'ebigambo bya muganda waffe Pawulo bwe ayogera mu byo omuli ebimu nga bikalubo okutegeera, era abatamanyi bye banyoola bye banyoola nga bwe banyoola ebyandikibwa ebirala. Kati abantu basobola okunyoola ekintu ne bakijja ku mulamwa gwakyo nakifuula ekirala. Baba boonoonya ensulo ezo, baba boonoonya omukutu ogwo, ebigambo babifudde birala. Waliwo omusajja eyakozesebwa ennyo mu ngeri ey'amaanyi, era yavaako obuweereza obwaba Osborn fe obuweereza obwatujja mu nsi ey'ekibi Katonda bwe yankozesa. Nze Osborn Katonda yamukozesa nnyo okuleeta okulokoka kwange. Ensulo ze zaakulukuta bulungi mu biwandiiko biyitibwa tracts. N'ensoma obuntu obwo n'entegeera enjiri, era enjiri gye nasinga okubuulirwa si ya ku nguudo, yali ya butracts obwo bwa Osborn, nga bumpi busomeka bunyuma n'esitolo osobola okugijjukira bwe nasalirawo. Naye omusajja yamuviirako influence bamuyita William Marion Branham yatandika bulungi, naye bagamba nti yamaliriza bubi. Ekyo sijja kiyingiramu nnyo, naye bw'abanga ye si yamaliriza obubi ennyo, abantu abaali okumpi n'oluzzi olwo Katonda bwe yatusimira n'atuwa mu mulembe gwaffe tebaalukuma bulungi, tebaalulamya bulungi, baaluyingizaamu ebintu. Era kati ebyo bayita Abrahamite abatandika n'okubuulira nti omukazi teyalya kibala kino ekinoge ku muti, wabula yeebaka n'omusota ne bazaala omulenzi gwe bayita Kayini, era nga bali mu byawandiikibwa bye banyoola. Tetokola booti nga Kayini eyali ow'omubi. Kaakati awo ne bakiteekayo eri nti omukazi yeebaka na musota, era omusota ne gumuzaalamu omwana. N'ekyo first born oyo ow'abantu yali mwana wa Adamu. Banyodde ebintu kati ebivudde omuvuddemu baba Yesu peke okunyoola kufuuse kungi, ekintu tekikyalamye, kyafuuka kirala. Kati twogera ku okulamya ekintu ekirungi kyetugenda okuba nga tuyigako olwaleero. Mukama yeebazibwe. Amina. Buli mulembe, kankozese buli mulembe, naaleka nti buli mulembe gweteekawo buli kibuga, buli famire, waliwo omukutu Katonda gwatuwa ogusaana okukuuma. Bw'osoma mu Zabbuli essuula 46 olunyiriri lwa 4, Psalm 46 verse 4, tugenda kukazimbira ku bingi tugenda okwogera ennyiriri nnyingi wano, naye ntya nnyo okwotinga ennyingi kubanga muyinza okubulira mu nnyiriri.
ekituleeta ntuga nti ebyandikibwa bino si bipya tubisoma bulijjo naye Katonda atuwa kumanya n'okutegeera. So otuuseewo wagamba waliwo omugga emyala gyagwo gisanyusa ekibuga kya Katonda. Waliwo omugga streams zaagwo oba emikutu gyagwo gisanyusa ekibuga ky'abantu ba Katonda. Abasajja baazimbanga ebibuga era banoonya nnyo awali amazzi. Ekibuga ekinene ekya Misiri bakiyita Cairo baakizimba kumpi n'embibiro z'amazzi ku River Nile. Byawalala teri bulamu ddungu lyereere era ne wobeera mu bwengula obanga oli mu bbanga osobola okulaba nti obulamu buli awo ku mugga kubanga obeera mu nnyonyi gy'emigga okiraba ng'era ng'olaba we wali obulamu okweyongerayo eri tewali. N'ekyo obulamu buli associated nnyo n'emigga. Ezeekeri essula ya 47 olunyiri olusooka kutuuka ku 12 bwe munaaba musomyeyo sijja kusomayo kati wano boogera ku mugga ogwo oguva ku ntebe ya Katonda nga gukulukuta gusooka nga mutono ngula nga gweyongerako obungi amazzi ne gafuuka ddiipu ne guvaako n'emyaganya emirala bwe kutuuka ku nnyanja ey'amazzi ag'omunnyo n'amazzi ago ne gabeera malamu ne mubaamu ebyennyanja tomooni n'emiti n'obulamu bwa buli ngeri ne bubeere mabbali ne mabbali w'omugga ogwo. Kaakati ogwo mugga bwe mugusanga mulina gukuuma nga muyonjo. Kati ogukuuma nga muyonjo tegukoma ku kuliisa mmwe Nayiro bukyanga akulukuta ne Musa mwe baamuteeka mu Nayiro omwo. Ne Yesu yabeerako e Misiri yanywako ku mazzi ga Nayiro kuba ge gokka agaliyo. Naye n'abalala bakyanywa kati ku mazzi ago aga Nayiro. Naye maama gava ludda we gataggwa. Tolaba nga Katonda yateesa nnyo. Baali balowooza nti Nayiro ava wano atandikira awo. Naye ate abamu bagamba nti ate ava wala kuba omugga guno Kagera gujja ne guyiwa mu Victoria ne gusalamu ne guyita mu Misiri. Amazzi gasobola okuyita mu mazzi ga Newaabu ate ne gateegatta naga. Abalunnyanja bakimanyi ennyera ekyo sijja kikalunye naye mukitegedde. Kati kampe points zino. Ensonga lwaki ku nsi kuno kuliko obulamu eri emu enkulu kubanga tulinako amazzi agatuukibwako ate nga mangi era nga malungi. We have an abundance of water accessible and usable. Amazzi mangi agatuukikako ate nga gakozeseka. Waliwo water bodies nyingi. There are many water bodies by design or divine design. Waliwo water bodies singa kita mibiri gy'amazzi waliwo engeri z'amazzi nyingi ku nsi kuno naye Katonda yazitonda ng'agenderedde kubanga zireeta obulamu. Ntunuulidde ku bwengula nina planets zemmanyi namwe zemumanyi n'ezisukkawo ku ezo naye bano abanoonyereza mu buli planet banoonyaako mazzi waliwo eraga nti nene ku mazzi gyegali naye gali wansi eyo wansi geekwese nnyo wansi ate gannyo gakwata ice. Kati banoonya bwe tugendayo kutwalayo obulamu tunaabuteeka tutya nga amazzi agaliyo tegatuukikako wano agali ku nsi gatuukikako. Katonda yagategekayo bw'atyo gyegali weegali ku nsi era mu buli mazzi ago gy'ogasanga eriyo obulamu obwayo ne bw'ogenda mu gali agannyogoge nnyo era eriyo obulamu obwayo. Kati n'omuntu Katonda yamuteekateeka nga alamira ku mazzi gano bayita fresh water amazzi agali fresh. Ensi ejjudde obubondobondo owali amazzi gano tugayita nsulo springs nsulo. Kati buvunaanyizibwa bwaffe ng'abantu okunoonya ensulo ezo gye ziri n'okuzituukako n'okukozesa amazzi gaazo kubanga tezikalira. Katonda yamanyi bwe yakikola tezikalira. Nze nasooka okulaba ku nsulo z'amazzi twali eyo wajjajjange ne tugenda ku luzzi mu biseera eby'enkaaga tudduse mu katabango kwana akaali mu Buganda waliyogote ne tugenda ku luzzi ngenda okulaba nga waliwo amazzi agavulula okuva wansi eyo nga gavulula
nikakuŋŋaana wali netufunako netwaleka netunywa agugabasiwa tegali mu kasasiro n'akatono tegali mu kalwadde konna katonda byamanyi bwagaterekeyo wansi era yamanyi bwagapika ne gatta kungulu abantu baganywe ku buli kyalo mu buli bwongo osangayo amazzi ate kati abasajja bayize nti osobola n'okugenda ku lusozi n'ozuula amazzi bagamanyi okugakebera ne bagazuula eyo nga yagenda agaterekeeyo bagasima ne nayikondo gajjudde natural minerals omubiri gwezzeetaaga okubeera ki obulungi era ennaku zino tunywa nnyo kyetuyita mineral water omu mugete naye omulala mulamu ddala amazzi ago gagendera nti bafuna emidumu gyabwe ne bakka ku mazzi gali katonda gyagaterekeeyo nga tegalimu wadde akalwadde konna gayita mu firita ey'ettaka negenanga gasenkeja ne gabeera eyo kati bano bateekayo epayipu baganuunayo bali supposed okugatuwa nga tebongeddemu kintu lwakatonda yagategeka nga gali nakyo malungi era obulamu bwebuganywa bubeera bulungi batugamba nti emibiri gyaffe gino siri munasayansi mulungi ne bwe mba mulungi ebimu mbyerabira naye pasentage esinga obunene ey'omubiri gwaffe guno mazzi tulaba kigulu oyo wa bodi enene naye bw'ogenda omukenenula bwoti oyinza okusanga nga 30% yennyama enkalu olubirala obadde ozimbulukusa mazzi kyova tukuyiza ennyo okunywa amazzi lwaki njogedde bino byona byonna kubanja kijja mu sensi ey'omubiri ete mu sensi ey'omwoyo bayibuli etugamba mu yokaana essula ey'okuna ojja kusoma olunyiriri olusooka nensinga kwagala olw'11 okutuuka ku lunyiriri olw'14 olwakadde kambasomere ezisooka awo yesu batandika omweyigganya ndowooza n'asalawo agende mu kibuga ekirala naye kyamugwanira okuyitira samaliya gwe bikkula nze nga njogera bino ojja kusoma lwa11 okutuuka ku lw'14 yokaana essula yakuna kale nze ntuusewo oba omaze nankyagenda mu maaso kati kyamugwanira okuyitira samaliya naye zigenda okwera essaawa nga 5-6 ng'alakasidde ndoza teyalya breakfast oluusi abaweereza batambula bwe batyo teyalya breakfast nawulira ng'alakasidde n'abaganja abaayinze ntudde wano mugende mu kibuga mugule ebyokulya muleete nsobole okuweweerako naye kuba obulamu buno bwetaaga ebyokulya akati naye yesu yalina ekizibu n'asigala awo kumpi n'oluzzi olwa yakobo olwo olwali okumpi n'olusuku yakobo lwe yawa mutabani we yusufu kati bino eboogerako byadda si bwe baalusima ne luzzi lwani lwa yakobo liba teriri busa ne lireeta omukazi omusamaliya azze n'ekisena yesu talina kisena oluzzi luno luli wansi naye eriyo amazzi yakobo yagazuula n'alusima n'aluzimba myaka 10 nga bikyaliwo olwo si luzzi lw'amaanyi nnyo yesu n'amiramu ne ku malusu awo ng'alaba omukazi agenda okunaatali mukyala mpaayo ku kikopo mmire ku tuzzi omukazi aga nti gwe oli mu yudaaya nze ndi mu samaliya enkolagana yavuddewa go tekimanyi tetulina nkolagana otandikirawa yesu kyava muganika singa wadde omanyi ekirabo kyakanga bwe kiri gwe wandigambye nti sebo mpa ku mazzi nnyo omukazi kyava mu bugambe ebigambo bino soma olw'11 tuuka ku lw'14 lugamba omukazi n'amugamba nti sebo tolina kyakusenyesa n'oluzzi luwanvu mpulira kale ojjawo amazzi ago amalamu bw'oli mukulu okutira jjajjaffe yakobo eyatuwa oluzzi luno eyanywangamu ye n'abaana be n'ensolo ze yesu n'addamu n'amugamba nti buli muntu yenna anywa amazzi gano ennyonta erimuluma natte naye anywa amazzi ago nze gendimuwa ennyonta terimulumira ddala emirembe gyonna naye amazzi gendimuwa ganaafuukanga munda mu ye ensulo ey'amazzi nga gakulukuta okutuuka ku bulamu obutaggwaawo. Okay. Akati Yesu ayogedde ndi luno oluzzi luno omusajja omu yafuba n'avumbula waliwo amazzi n'asima n'aluprotectinga n'aluzimba ate n'alukuuma era si ekyo kyokka n'abalinamu amakuba balupulizaavinga emyaka gino 10 ziizo kuba kati tukola ku Yakobo oddayo babegeeri
jako emyaka 4 gye baamala emisiri, jako emyaka gye baamala Mutungu, jako ebiro bya Dawudi bassekabaka bagende Babiloni, oluzzi olwo nga lukyaliwo. Ebirala byonna nga bigootanye naye ng'oluzzi olwo lukyaliwo. Abaakola omulimu gw'okulukuuma n'omulembe gwa Yesu nga bakyalunywako, nkakasa nakati gyeruli bw'ogendayo abalambula ojja tusanga oluzzi olwo. Lwaki lwaliwo erupirizaavu? Kubanga lwalina amazzi ag'obulamu agaleetera abantu okuba abalamu. Eno malaaya etambudde okuva eri ezina mutuku. Abantu abageya bangi nga tebaliyo ku luzzi Mukasana, azze yekka akima agagaddeyo, bano banajja mu biseera ebyabwe. Ne malaaya kwanywa, naye Katonda yalugabirira kubanga oluzzi lwakuyamba bantu. Again, Yakobo ennyini kwe yanywanga n'abaana be n'ensolo zaabwe. Oluzzi omwaganya guno omukutu guno nga guweesa abantu n'ensolo obulamu obulungi. Ne Yesu yennyini kwolwo yali nga yeetaaga. Bw'obanga ozzeeyo mu lubereberye ekigambo kino eky'amazzi nsonga nkulu, ezino nnyiri ngenda kwogera njogere. Lubereberye essula ey'okubiri olunyiriro lw'omunaana okutuuka ku lw'ekkumi. Lubereberye essula ey'okubiri olunyiriro lw'omunaana okutuuka ku lw'ekkumi. Bayibuli ega nti Katonda n'asimba olusuku ebuvanjuba wa Edeni, n'ateekayo omuntu alulime era alulabirire. Naye n'agamba olunyiriro lw'ekkumi nti naye nassa omugga gwatambula kwetoolola olusuku luno okululiikiriza. N'olusuku lwennyini Katonda lwe yasimba yaluteekako obugabirizi bw'amazzi, emiti egirimu gikule, ensolo ezirimu zeeyagale, n'abantu baataddemu babeere bulungi. Noolwekyo enzizi zino kikulu nnyo, emigga gino kikulu nnyo, kubanga ku mbibiro zaazo kwe kubeera obulamu. Ekintu kyonna ekitubeeza abalamu kisaana kukuuma nnyo. Bw'oba ogenze mu lubereberye essula ya 21 olunyiriro lwa 25, omusajja Abimereki akayana ne Ibulayimu. Ibulayimu amulinako ensonga, n'agamba nti oluzzi lwange luno mwaluwamba. Era olunyiriro lwa 3 balina obukodyo bwe baakola. Abimereki n'amubuuza nti kiki kitegeeza ki kino? Endiga 7 nakiraga nti njagadde obeere mujulizi okakase ng'oluzzi luno nze nalusima. Ibulayimu yayita mu nsi eri yasanga nga nkalu, naye yanoonya amazzi gye gafuna, n'amulagira nti awaliwo oluzzi, waliwo ensulo, n'asima n'abeera bulungi n'abantu be. Ibulayimu tiyali musajja munkuseere, omusajja alina ejje eri abantu 314 nga bajaasi bujaasi, balina abakazi n'abaana. Enkambi ya Ibulayimu yinza okuba yalinamu abantu abawera 1000. Ompulira ssebo? Mu bifo eby'eddungu amazzi ageetaaga. Bwali buvunaanyizibwa bwo okulaba ng'afuna ensulo z'amazzi abantu kwe banywa. Kaakati n'oluzzi okulukuuma n'okululamya, kubanga tebikoma ku ye, n'abala bajja kubaawo. Kali kyeyo giraba nga ne mutabani we Isaaka agitwala. Essula ya 26 yogera ku Isaaka, n'asiga mu nsi eyo mu kiseera ekyekyeya, n'akumbula emirundi 10, n'agaggawala nnyo. Abasajja ne bamukwatibwa fitina, n'ekimu bye baakola nga bakwatiddwa fitina kuziba nzizi kitaawe ze yasima. Obuuli awo ekyama kya Isaaka okukulaakulana, okusimba emmere mu musana n'ebala, mwalimu okuyiga okukkirira. Bayibuli tekyogedde nenze nkuwadde ekirowoozo. Ne bazuula nti omusajja ono atyewo okukulaakulana kwe, nti alina akakodyo k'akozesa amazzi gano alina bw'agajja wansi n'awa ensolo, naye ataddewo n'akabadi akalala afukirira n'ennimiro. Nsomye ku basajja ba Isirayiri, mu kaseera kano Isirayiri y'emu ku mawanga amatono ennyo naye agaliisa amawanga gonna ebibala, emicungwa, amapaapaali, buli kyogerako ekibala ekirungi kiva mu Isirayiri wali. Baliddira amalungu ne bagafuula ennimiro. Kiri mu byawandiikibwa nti muliddira amalungu ne mugafuula ennimiro. Balimye, bakoze amazzi, balesi ne bafuula eddungu okubeera okutojjera, era baliisa amawanga. Kyama kyakukozesa amazzi. Uganda tugaira fuli tugonoona buwonoonyi. Ompulira bulungi sewo? Nnyo. Nkyali ku byamubiri, kyoke tugende ku byaki, ku by'omwoyo. Isaaka n'asima enzizi, n'addayo n'asimula enzizi za kitaawe ze yasima, Abafirisuuti ze baazibikira. Bwe yazizibukula ne baddamu ne bamulwanyisa.
paka lwe yasimayo olulala olwo ne lulama. Era mu lubereberye essula ya 26 ennyiri mujja zisoma lubereberye 26 lunyira 12-15 olwasatu luga nti abasajja be ne bajja eri Isaaka nti tuzudde oluzzi olulala nga ssanyu nnyo okuzuula oluzzi olulala. Naye kaakano kankireete mu mwoyo Pawulo lwali luzzi olulungi bameka abakyanywa ku nsulo za Sawulo yali kiibinga okuva ewa Katonda. Buli gw'owulira ng'akootinga Abeefeso oyo ali ku luzzi. Buli gw'owulira ng'agenze mu Bagalatiya ali ku luzzi. Buli gw'owulira ng'asoma Abakolinso ali ku luzzi. Buli gw'owulira ng'agenze Bafilipi, Bakolosaayi, Tito, Timoseewo, Filemoni ali ku luzzi. Pawulo lwe yasimwamu olwakuumibwa obulungi balunamba yasooka okula nti muno mulimu oluzzi lwa Katonda, muno mulimu ekyama kya Katonda. Omusajja wadde muto naye abadde atuyigganya naye ono si waakusaanyaawo alina ekintu kya Katonda mu ye. N'amutwala n'amwanjula n'amuwolereza. Abalala baamutolosa. So they spotted the spring and they protected the spring and they have preserved the spring. Omu ku baalamye ennyo ensulo zino oluzzi luno olwa Yakobo lwalama okutuuka ku mirembe gino. Naye nzikiza nti omu Katonda be yakozesa okulamya oluzzi luno olwa Sawulo olwa Pawulo ono Kristiano okugipurizavinga yali Timoseewo. Kubanga agamba nti ebigambo by'olira mu nze ne bajuliza abangi biteresenga abantu abaki abaliyinza okutereeza abalala. So kati Pawulo mulembe gumu, Timoseewo mulembe gwa kubiri, abeesigwa mulembe gwa kusatu, n'abalala emirembe gitaggwaawo. Kiri Yesu gy'agamba nti weyanzikiriza n'anywa ku mazzi gano mu ye munaava ensulo ezaki ez'obulamu ezituuka ku bulamu butaggwaawo. Baayagala nnyo okuzikiza Sawulo, kumutta oluzzi baluzzi bakolenga Abafirisuuti okulusuulamu ebiti kuluteekako toyireti ebbali luveemu amazzi agawunya. Naye abagezi kati tebazimba byolooni kuliraana nsulo z'amazzi ago kuba Katonda agakuŋŋaanyizaayo bantu kunywa. Naye naye bw'oleka bitraki n'ogiteekawo ng'ago gafa. Era enzizi ezisinga ezafa wano mu Kampala no mu Uganda zoonoonese kubanga tusinye toyireti fuuti 45 eri kilomita kitawera na kilomita eri mita nga 10 okuva wali ensulo z'amazzi. Akati ago tegakyanyweeka kubanga kazambyo ayina ngeri ayinza okugenda yeetabula n'ensupulika neponooneka. Abafirisuuti baalina ettima. Kaakati ffe tuyinako ettima ye Setaani alaba mangu Katonda kyatuwadde enzizi ezo n'akolektikina najja azisuulamu kazambi nezoonooneka. Ate naffe tutafaayo, tetusobola kuprotektinga nzizi zaffe. Leero sibaluga tozimbawo nnyumba awo tozimba awo waliwo oluzzi naye ffe tuzimba buli wamu. Katonda atuyimusirizza abantu buli mulembe okutuleetera ekisa kyatugguliddewo n'amazima agatuyamba. Naye buli mulembe gubadde gulina kalica eyigganya abo Katonda baayimusa. Kifaanagana n'okukwata enzizi ezireeta obulamu ezigaggawaza ne muzizibikira n'ettima ly'Abafirisuuti. Kaakati lwaki Martin Luther baamuyigga baagala okubisa? Lwaki Zwingiri baamukola bwe batyo? Waliwo n'abalala bwe baayokera ddala ne babookera ddala ku miti nga babalanga bino. Eggola nawulidde omukulu w'eggwanga ng'ayogera ku Galileewo Katonda amugamba ensi leeta olulu. Bannaddiini bo bamanyi bulala. Ensi ye yeetoloola enjuba ne bagaa tekiyinzika kuba enjuba yeetoloola ensi ffe bwe tulaba. Oyo ne bamuggalira lwakwogera byanjwanjwa. Naye kati paapa oyo bw'omuzuukiza aswala kubanga ekituufu Galileewo yali omutuufu. Temugamba nti ffe abambala amagandula ffe batuufu ennyo. Oluusi amazima gali mu bano abantuseere. Amazima agayamba Isirayiri gaali ku mugga Yoludaani ng'omusajja agoogera ye Yokaana omubatiza mutabani wa Zaakaliya ne Erizabeesi abaali abakadde atayitako ku bigere bya Gamaaliyeri. Naye nga yoyo Katonda gwe mukutu gw'abawadde era abagezi baagendayo okubatizibwa. Abajega baasigayo nga beetegereza banoonya nsobi. Era Yesu baamubuuza nti buyinza ki obukukoza bino? Naye n'agandika naye kambabuuze okubatiza kwa Yokaana kwava bagamba ntengu. Tunaagamba nti kwava mu bantu bajja tukuba emiggo wano si mitono. Bwe tunaagamba nti kwava wa Katonda ajja tubuuza nti lwaki temwamukkiriza.
nga tetumanyi niye bamanyi kwebuzaabuza ebintu ebyogerwako amazima agoogerwako mu mulembe abantu bagamanyi abaana ba Yakobo baamanya nti Kayusufu kaliko ekyama naye ne bakawalana buwalani naga katukatte tulabe kinaatuka ku birooto byakyo kubanga bakkiriza mu birooto bya Yusufu kyebabaga nti ono engeri y'okubijjawo kumutta busi naffe mu mulembe gw'abalokole waliwo Katonda baayimusizza ne batufuukira omukisa mu biro byabwe naye wabaddewo kampeyini ey'okubatta sejjaamu mu bakolokota abalala sejjaamu ngenze ndo ku kabulokosi ng'amagezi gazze naye bulijjo lulitwaba buli atali mu kibiina kyo oyo mulala buli atayogedde by'omanyi oyo naye mubi oluusi gwe by'omanyi bifu waliwo alina ebituufu ebisingako awo onoowuliriza ba Peetero baawuliriza Pawulo nga be baamusooka mu kisaawe Kigula yogerako. Mukama yeebazibwe nnyo. Amiina. Waliwo kyengaggawaddemu abantu bwe balaba ekintu eky'omuntu nga wayogedde nti okulamya ekintu basobola okikuuma ne kiyita mu mulembe ogwo ne kikwata omulembe omulala n'omulembe batayogera ku luzzi olwo omukazi omusamaliya lwe yayogerako aga nti bajjajja baffe Yakobo naye olowooze ku Yakobo yalusima naye emirembe egiri wakati awo basobola batyo okuuma oluzzi olwo batokubanga emirembe gyonna gyazuula lwa nsonga balugogola balukuuma terugwamu ebisaani kubalugjamu badde okyogera nenzijukira nagenda emitala eyo bana batunda emiti ne banguza emiti gyetusalamu embaawo nalina akakutandika ab'ekyalo ne bayiika nti awo emiti gino gikuuma luzzi gikuuma luzzi siko ne bakuŋŋaana ne balemusa yatunda ne tukwata serere tuzimuddiza naye oluzzi olwo luli mu kyalo mu kibanja kya musajja nanyini oluzzi bwe luli naye ngaoluzzi lugasa ekyalo kati bali abaalemesa ate sibe bananyini kibanja Katonda alina ensonga kibanja kyange biki naye nga bananyini ab'oku kyalo balaba lubagasa ne bagamba tojja kutunda muti guno kati waliwo ebintu n'abantu ababadde ab'omugaso ne tubatta busi ne tubawalana ne tubakola ki atilowooza ku musajja nga Yokaana mubatiza baateeka mu kkomera mangu naye bayibuli egamba nti abantu baali bamaze okulowooza nti nabbi naye bamaze okulaba nti alimu ekya Katonda ate akati abalina obuyinza mumutamba mutya nti bamuteeke mu kkomera bamuggyeko naki kati nga bali we baakola naffe tulina we tukoze nti Mukama ayogerera mu musajja ono oba muntu muno emikutu ne tugijjawo bujja mangu etutagasibwa kati kitwetaagisa okwekenneenya nnyo emikutu Mukama gyatuwadde kubanga tugiramya nga olona nti ennyama eno tujagala etuke ku lunaku lw'essaande tugikubeko omunnyo tugiteeke mu kabada giteeke mu furiigi esebo nga tulabye nti bya migaso biwanvuweko n'emirembe emirala gisobola okufuna mu nsula ezo esebo kanzira eri Pawulo tumulabye naye ne wakati awo abalala bangi Katonda bazze ng'akozesa naye nga zina byava mu kulamya Pawulo baamuzuula ne bamuprotektinga ne bamulamya buli kyandibadde kimukyamya baakikolako naye ffe oluusi tutambula ffekka tetuliiko alabirira amalala ne gakujja abakuli okumbi nasobola kugaa naye guulise ebinaka tutandise okwogeza makyati wagendako e Colombia naye kati Colombia takuva ku mimwa bwe nali e Colombia bwe natula mmenya bwe nali asose kati Colombia munnaffe mukendeezeeku kubanga alinga kasasiro kati kuluzi tetunywa Colombia ebyo byoyise si bye bikulu naye waliwo oluzi tulaba muggwe naye waliwo abamu bw'aba nga yagendako ebweru yenjiri gyabuulira kati ebyo bisasire biyingidde mu luzi abakwetolodde bakulamye abalala kuyomba bw'aba yayomba ne gundi oludubudu lwafuuka lutaakome ne babeeraku kati olwo nabyo kasasiro abakwetolodde bakulamye nga munnaffe ekyo kyogeredde emirundi egiwera kakati kakka nekyo tukiveeko tugende ku kirala Pawulo yasanga Peetero nga be baasooka okuba n'enzizi ennamu zaakulukuta ku lunaku lwa Pentekooti Peetero yayogera ebigambo bya dakiika nga 5 abantu 3,000 ne basalawo
olwo oluzi lw'amaanyi musolo n'aba ne bajja ne banywa naye batuuka awantu Pawulo n'agambye nendaba Peetero ng'akyusizza enkola ye oluzi atandise okuluteekamu eb'ekiyudaaya kyenva nga nti nedda Peetero ndi waakunenya ono kasasiro k'otandise okuteeka mu nsulo ero ogenda kwonoona amaggi oli mu Yudaaya naye totambula ng'Abayudaaya kaakati lwaki yagiriza ab'amawanga ate okutambula ng'Abayudaaya nedda olwo oluzi ne balugogola okiraba ssebo Peetero bwe yagenda ewa Koluneeri bwe baddayo baga nti otudde kiki kyokotye n'amala kubannyonnyola nti awo Katonda yaguddewo ogwo mukutu abamu tuggulawo n'ebintu Katonda byatatumye kuggulawo ekimu ekyonoonye ensulo z'amazzi abamu gye baaweebwa mu Katonda kugenda ne bapaalira gy'atabatumye buli lw'ogenda Katonda gy'atakutumye buli lwe weetaba Katonda by'atakutumye ogenda kupikayo bubisi mazzi ensulo zino ez'obulamu zipika zokka ani apika aga Nayiro waliwo pampu geepika ki gokka era ani yasema embibi gye gatambulira bakugambako nti abantu ne basimawo nankanya amazzi gagenda ebisiri nakirwale Katonda bwatu bweyakola ki bwe yagategeka buli kirabo Katonda kiyakuwa bwanakigula nsulo ya bulamu ekulukuta ng'eva mu ggwe Katonda amanyi gye zigenda abamu bavudde kuno ne bagenda e Bulaaya ekyabakomyewo na birabo byabwe enzizi nga ziguddemu nabe abazungu bayinza okukupankapanka omuzungu nga yakupanse panse ayinza okukuula Katonda man of God naawe n'owulya nga ab'obuliri obweru baagala nakukwata balaba oli wa kitalo ogenda okukomawo ng'otalajje ng'amazzi tegakyawuuma kati tokyabuulira njiri ya Yesu obuulira ngendo zo oluzi lwonolezo tukukuume otege tukukuume kati njogera ebyo nange mubinkole nze nina bemmanya avenetwa era bwe muli bwendiyiikayo bavunaana nga bwe bakikulamu bwe babavunaana kuba nze ngezaako okukola kyenkola n'ekyetaaga okukuuma era eriyo abataddeyo obudde okukikuuma nze ŋŋamba abasajja bonna abadde mu Uganda n'okuva ku kiva e Bulaaya Apolo kiva e Bulaaya tekyali n'anyumya ku ya Apolo kiva e Bulaaya naye musajja yabuulira enjiri n'agitwala ne bubambuki yali abuulira njiri kiki ekyamagezi kye kiyinza okumuggyako twakikuuma tutya oba byagenda waliwo abasajja ade kuno bakasimiiri baabuulira enjiri mu apostles eyo bagamba ti basolomoni mukonjo bakyaliwo bamizala aliwo basabadda we bali what were they saying Katonda yabateeka mu kiki kyaliwo otakirabirira kigenda kwonooneka era guno omulembe okutagala bekutenga kutagala kubanga ezo enzizi twazireka Abafirisuuti ne bazisimiramu ettaka ne bateekamu kasasiro ne bazisibikira batya abamu baatandika nga bantu ba bulijjo naye kati banene tebakyatuukikako okwo kwonoona oluusi ffe tweyonoona ffekka ne tuwagirwa abakeetoolodde kaakati abatambula ne babodegaadi bakanyama abasajja ababadde galubindi enzirugavu batambula balinga abatambuza Trump okwo kwonooneka kunawa kwonna ebyo mubigobe byonoona enzisi Yesu yali luzzi olutambula nga lutuukikako n'omukazi yali akulukuta omujja naye akwata ku kirenge ye yeeralisya nkutte ku butukuvu bwabalaga nedda okukkiza kukuwonyeza naye kaakano n'okujja okusiika n'omusajja wa Katonda ebbaasa emala kubansafa olwo oluzi lwonooneka. There should be some effort incurred okulaba ng'enzizi ezo tuzikuuma nze nkyaba respectinga abantu ba Katonda abo kubanga kubbo kwe tukulidde nze samoni yesooka ey'amalala ey'obuwombezi nagiwulya ku Serwadda yabuulira ku kikere n'empungu ayogera ku ndogoyi Yesu kwe yatambulira endogoyi yagenda ekyakala bweti engoye baaziterawo Yesu tebaaziterawo endogoyi egyo myaka nga tugenda mwana 38 giyise lwali luzi lulamu yabuulirako enjiri naga nti kengenda wakitengenda ndekaane tewali wala dayimoni tewali wakitamusakaluze wabeewo dayimoni ebwatuseeki nga balina enjiri erippiwa ennungi neefe ababeetoolodde ngamba babeetoolodde enzizi tezizikuumye abasajja abaayimba ennyimba ne ziyugumya ensi baayugumya ebibuga akati bw'obatunira mu kaseera kano teboogerwa naku enzizi zaayonooneka ate byenjogerako mbimanyi kubanga enzizi zaayonooneka n'abamu bakimanyi abamu tebafanga gye bali naye terina agenda ku nzizi zaabwe naye olwa Yakobo emyaka 10 giyise abantu bakyakuuma oluzi yanywako ye n'abaana be n'ensolo ze.
kanvuzibuke zino kigazi tuweddeko ndowooza so oba bajjajjaffe baazuulanga awali enzizi naffe tulabike navudde njogera kanziremu omulenzi ono mujjeyo ng'ekyokulabirako kubanga ngenza okulaba ng'omulembe gwa abanene bakoze campaign neyo ensula okugitta Martin Luther yaseeta abantu okufuuka abaprotestant naye ate yakwata aba Anabaptist baabali baganti okubatiza obwana obuto kibi ate okubatiza kuteekwa kuba kwakunnyika Martin Luther yennyini yakungulemera ekikungu ekyokuva mu nsobi z'abakatuliki ate yasinga okutulugunya ba Anabaptist kuba teboogera nga ye omuntu olw'okubanga alina eddoboozi eryawukanye ku liryo tosooka kuwakanya muwakanye tuula omuwulirize bw'ozuula nga mulimu oluzzi olulamu taasa oluzzi gogolamu ebisaaniiko tugende mu maaso nze njagala abasajja b'omulembe guno balekewo ebitabo balekewo documentary balekewo ekintu ekitegeerekeka era natwala n'obudde n'enkola documentary y'ekkanisa njogera ku nabbi Obiriya Bowanga ninga yaliyo kubanga nanoonya abasajja abamanyi abaamulabako bambuulire ekyaliwo kati obanga lwali luzzi lwakukuuma obanga lwakusibikira oluzzi lwonna engeri gy'oyinza oddukuuma okubeera nga lukyali seefu lukuume natural nga lukyali natural amampaati tugejjeko tusigale nga tuli bantu ba bulijjo obujja n'ettima n'empaka tubyejjemu kubanga ebyo byonoona amazzi era twekuumire mu kuyitibwa kwaffe oba watandika ng'omubuulizi w'enjiri wakola nsobi okukyetuuma kati ate bwanga wafuuka apooso kaakati wasi ekyo byonna byenenye okkize nti oli muweereza wa Katonda olinde tukubulye ddala ekituufu kyokola kikyoli kuba ffe abanywa ku luzzi tumanye empooma yaalwo tulekerawo okwanguyira okwessaako obubonero n'okwetumagattayiro ebyo byonoona enzizi tulinde abantu batulabe bajja kunyweza Katonda kyatugamba oluzzi lubeere nga tusooka olukondi olwo oluzzi gundi ezo ensulo zireeta amazzi gangeri beegati era gatulami kigula ntandise okuwoomerwa kati kankomaawo eso omuntu ayinza okuva ku bwenzi n'atagenda mu masabo naye n'azibikira mu ngeri endala kuba kati ebitwogeddeko waliwo bye tuteeseeko amaaso bye tulowooza nti bye bino ebyonoona omutagendagenda bwakabaka bwa Katonda naye olunaku oyogedde n'ogamba nti abantu bakyabulira njiri babulira ngendo gye balaze naye nga takyayenda takyappa naye nga kigambo kikulu nnyo tutegedde ebigambo ebyo katusabe Mukama Katonda omulungi atalina kyakulenyeza batwakusabaza olw'ekigambo ekyo Mukama nsaba kitandikire kwabo bennyini okukigabanya erinnya ligulumizibwe okusinga ebigulumizibwa tugenda kukola Mukama nsaba otuwa omukisa n'abalina bye bayita Mukama basubire kuwatali kuba munyera Mukama waffe Yesu amina omuntu atabangusa omwoyo eyo yebadde program eky'omulo kya Mukama waffe wano ku Spirit FM 96 katanyaza 6 okumanya ebisingawo kuba ku ssimu 0776659237 Mukama akuwa omukisa. omuntu atabangusa omwoyo tukwaniriza mu program eky'omulo kya Mukama waffe n'omusumba Sabina Kaggwa wamu ne Peter Kigula wano ku Spirit FM 96 katanyaza 6. Mukama yeebazibwe amina nnyo tuli ku Spirit FM 96 katonyeze 6 olunaku lwakusatu ennaku z'omwezi 22 omwezi guno ogw'omusanvu mwaka 2022 mukolo Kigula so abatuuze tuli nabo balamuseeko abalungi abatuulira tubalamuse omulimu gya Mukama waffe Yesu Kristo tubalamusaako nti mwebale gye mutuusaako engalo